European Union Parliament ne UK Parliament nga bakakawa ngamula Robert Kyagulanyi Bobi Wine nga yakolekera mugwanga erya Chile eranga eno yayolekedde kwetaba mu lukungana olw'okulwanirira eddembe ly'obuntu eranga yakiikiridde eggwanga lya Uganda kono omukulu amanyikiddwa nga David Lubongoya wetwogerera bino byonnanga byakakolebwa mu lukungana olutudde wali eri ku Sheraton Hotel Kampala William Pope akiikirira eggwanga eri America wano ku butaka akawangamudde ono tatidde generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa ku munye ng'entabwe etunuulidde akalulu k'omwaka 2026 nga bakompeyaringa ebyaliwo omwaka ogwa 2020 n'omwaka 2020 mugumu n'ebyaddirira mu 2022 ko ne 2023 nga n'ebimu n'okutuuka olwaleero byebikyatinta mu mwaka 2024. Bwe kituuka ku International Community generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa buli lunaku olukya ebibye byeyongera kubeera ng'ate byonooneka. EU Parliament yalumye ogwengulu ebyo mwabitegedde, UK Parliament nayo neruma ogwengulu nabyo n'embibawa mu bujjuvu. Kati olwaleero William Pope ayogedde bw'atyo ku ggwanga ng'akiikirira eggwanga eri America n'agamba nti bo nga bo eggwanga lya America lyetefutefu okubeera nga livaayo okwetaba mu kalulu ak'omwaka 2026. Lwaki ngamba nti generali Tibahaburwa ebyo byeyongera kubeera bibi? Emu ku bigambo byayogera ng'ayimiridde wali ekkololo yabyogera mu mwaka guno gwennyini mu gw'omukaaga yatabukira Abamerika bano n'agamba Abamerika bayitiridde okumutunula mu kamwa n'okuteeka munnaaye ennyindo yaabwe mu bitabakwatako nga balondoola akalulu k'eggwanga erya Uganda. Era ono yakinagguka n'abagamba nti ye nga generaali Yoweri Kaguta Tibahaburwa tebalina kye bamugamba ku byakulonda kalulu, tebalina kye bamugamba ku nkola eya demokulasiya bwe kituuka ku ggwanga erya Uganda, kubanga ye ng'omuntu agamba nti bwe kituuka kalulu ye kabaka mu kulonda, ye kabaka mu kuteekateeka akalulu n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Naye okumanyanga generali Tibahaburwa ye contradictinga yali yakamala okwogera ebigambo ebyo mu Juni ate mu Oktoba w'omwaka gwe gumu guno ogwa 2024 n'akawangamula n'agamba Kyagulanyi yamubba akakadde kalamba ak'obululu mu mwaka ogwa 2022 mugumu mu kalulu akwakubwanga 14 Januari ow'omwaka ogwo. Era kati awo ne tugamba eyali yeewaana nti nno ye kabaka mu kuteekateeka akalulu n'okuba akalulu n'atuuka n'ogamba manga ga Europe n'Amerika nga mwagitadde n'agamba nti balina kujja gy'ali abatendeka engeri gye bakubamu akalulu ate olwaleero akukuta ki? Lwaki ali ku bunkenke obutagambika? Kati nno nga Bobi Wine akyali bweru wa ggwanga generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa ne wano ku butaka William Pope amulabudde. Njagala tuddemu ke mabega katono. Eggwanga lya Amerika liyakateekateeka emirundi egiwerako okumitinga generali Yoweri Kaguta Tibahaburwa wabula ng'abadde ojinga era nga tali nnyanyonyi atumayo baderegate. Kalubeere lukuŋŋaana olwa UN omukulu ono abadde atumayo abantu nga Nabbanja, ebitundu ebimu ng'atumayo mukyala Alupo, ebitundu ebirala ng'atumayo mutabani we. Mutabani we amutuma mu mawanga agunga Russia, Japani, nga ne wiikendi yennyini gye tukubye omugongo. Actually lwali lunaku lwa Mande mutabani we generali Kayini Lugaba yali ali mu meeting n'abakulu okuva mu ggwanga erya Japan era yali Tokyo. Yali mu Tokyo ng'ali mu meeting era nga yeeyongera kugumya nkolagana ya Uganda n'eggwanga erya Japan mu kibuga Tokyo gye yali militarire. Kubanga baategeera nti amawanga kati amanja amanene gaabajjako omukono bwe kituuka ku byokwerinda era gabatunuulidde we bakolera bulanda yonna kagenda kubeera kalabaaye. William Pope akiikirira eggwanga erya America olunaku olwaleero avuddeyo leero era n'akinoganya n'agamba nti obumu unity n'okutuula ku bintu ebitali bimu ne babikkaanyaako kijja kuyambako okushepinga eggwanga lino erya Uganda n'okutunuulira enkola eya demokulasiya ku nkulaakulana y'eggwanga lino erya Uganda nga etumbuka. William Pope takomye okwo mu convention ene ebaddewo olunaku olwaleero nga ebadde etekerwatekeddwa akabinja akamanyikiddwa nga chapter 4. Chapter 4 kye kimu ku bitongole olwaleero ekirwanira eddembe ly'obuntu. Era ng'abadde boogera ku ddembe ly'obuntu olunaku olwaleero olukuŋŋaana luno olubadde wali ku Sheraton Hotel mu Kampala, muganda wange lwongedde okuteekawo embeera
eri generali Yoweri Kaguta tibahaburwa okumulaga nti nenkolagana aye ne America yali badde ekyaliwo naye olw'ebikolobero n'effujjo byakola tebali makambugu olunaku olwalera. William Pope abadde akinoganya n'agamba nti twali badde tulwana nnyo okulaba nti tukuuma emirembe n'obutebenkevu mu nkulembera ey'obwenkanya n'obulambulukufu mu ggwanga lino Uganda, nga tutunuulira abantu kikye beetaaga era kye baagala. Ate nga mwenna mumanyi bulungi nnyo nti generali bw'awulira ekikwata ku bantu n'agamba nti nno nga okukwata abantu kye baagala kye kiba kiteekebwa mu nkola. Awo guba gujabagidde, ye by'ayagala by'ayagala bibeere nga biteekebwa mu nkola. N'olwekyo abadde atunuulira William Pope ng'amukeneka nga gwe n'oba oyogera biki, naye ng'ate William Pope engeri gyali nti yakiikirira eggwanga lya America byabayogedde byonna wano mu Uganda aba abyogedde on behalf of eggwanga erya America. N'olwekyo balayidde ne bakomba kwerima ne bagamba nti ebyaliwo mu 2021 mu 2022 tebigenda kuddamu kulabikako mu kalulu ak'omwaka 2026. Kati we twogerera tutegedde nti amawanga amanene gonna gali ready okuteeka omukono mu nteekateeka ey'akalulu ak'omwaka 2026. Generali tibahaburwa ddala kino ye ng'omuntu kimukolera kubanga abadde akola bukubirire okulaba nti ajjira ddala amawanga gano ag'e Bulaaya mu kalulu k'eggwanga lya Uganda. Kikyamuleetera okwogera ebigambo biri beyayogera ekkololo ng'abalaga nga ye bw'amanyi ennyo okuteekateeka akalulu era nga ayina infact yabakuutira n'obbakuutira nti bajja gy'ali abatendeka engeri gye bateekateeka akalulu. Kati nno nabo bakombye kwerima ne bagamba twabirabye ebyaliwo mu 2021 kati 2026 tutambulira oba twagala tutambulire mu nkola ya dayalogo okukkaanya n'okutegeeregana tukuume emirembe, tukuume obutebenkevu, tukuume enkulaakulana okubeera mu ggwanga erya Uganda. Bye bigambo bya William Pope no byendi mu kurimaakinga oba byendi mu kuddiramu wakadde kano gwe muganda wange aliye yampulira ng'abyogedde ku lw'eggwanga erya America. Obutakkaanya obwaliwo wakati wa William Pope ne mutabani wa generali tibahaburwa bwaggwaawo through an apology eyakolebwa generali Yoweri Kaguta tibahaburwa ne mutabani wennyini yayitibwa wali entebe ne bakkaanya ne bagawaaye tetujja kuddamu kubatambaala. Naye ekibaluwa kiri kye nababuulirako kye kyaleeta nabe kikyaleetera abantu bano okuluma ogw'engulu ne bagamba America eyitiridde okubalinnyirira. But believe it or not, kyagala oba tokyagala eggwanga lya America ke lirayidde okwetaba mu kalulu kano, katulindirire tulabe oba linaavaamu oba binaavaamu akalungi okwawukanako n'akalulu akaaliwo mu mwaka ogwa 2021 akaakubibwa nga 14 January 2021. Baganda bange, nyongera okubagamba nti tufunye attention okuva ku international community. Amawanga ge Bulaaya gongedde okutwegeka emmunye. Kati tuyina okuputinga into full utility. Tuyina okuyutilizinga opportunity eno gye tufunye nti amawanga gonna gatutunuulidde, ebitongole ebirwanirira eddembe bitutunuulidde, ebitongole ebyenjawulo ebivaayo okulwanirira abantu mu mawanga gonna gonna nabyo ne bitutunuulira ate ne biyambako okulabika nti byongera okupushinga enjiri gye tupushinga. Ate Mukama n'atuyamba ne tujja tufuna omuntu atalinnyamu ku kya wakati mu nteekateeka ye Robert Kyagulanyi Bobi Wine nti ku ky'okutuuka okulwanirira eddembe ly'obuntu yagamba lwakiri ali ku kejjembe, lwakiri ajja kulirwanirira mpaka kuwulira bulungi era ky'ova olaba olwaleero already ali ku buuyi buli mu kitundu ekya Kiri Kire eri mu South America. Robert Kyagulanyi Bobi Wine gy'ali era nga akyeyongera okuttaanya ebintu byebimu namubawaddeko dda mu katambi, ebimu ku bintu bye yayogedde mu katambi ako nabibawadde mu bujjuvu era ne mbagamba nti bino bye muwulira Bobi Wine ayogera mwe muyina okumuyambako ate okubipuushinga. Ebitongole bino n'amawanga gano bwe galaba nga twerwanako nago gayimukiramu mangu okubeera nga gatuyambako. Kyenva nabagamba nti ebitongole ebivujjirira gavumenti ya Uganda buli wetubiraga nti nno okuvujjirirwa kwe bawaayo eri gavumenti eno kwe kuvaamu obulwa oba obulabe obutubonyaabonya ng'eggwanga, ebitongole ebyo nabyo birinnyamu ku kya wakati. Naye buli gye tukoma okwetuulako ne tugamba ffe twayogera kyaggwa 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 dda. Baganda bange, tewali kutuuyana kumala, ennyanja etera kuttira kumpi na lukalu. Kano ke kadde ke tulina okuggyayo gonna amaanyi n'ag'omubuto okulaba nti eggwanga Uganda litereera. Buno obudde bwe tuyina okulabika nti buli effort yonna
jetuwe gombo kubera nga teka mu tujijira yo mu budde buno. Binono nga bikyali awo kitalo nnyo kitalo ddala abantu abakunukira okuwera amakumi ana bafudde ebulambuli mu kuyimbulukuka kw'ettaka. Okuyimbulukuka kw'ettaka kuleetedde abantu abakunukira okuwera amakumi ana n'okudda waggulu okufiirwa obulamu bwabwe. Era ng'abantu bano ekyennaku nti ministry ekwatagana ne ku bintu oboolyawo ebibambanga bino tennaba kubeera ng'ate eyimukiramu. Ntegeddeko nti n'eddwaliro lyennyini ery'ebulambuli waliwo ekitundu ekivuddeko ne kiwomoggoka mu kutwala oba mu kubumbulukuka kw'ettaka kuno. Abantu baffe bafiiriddwa obulamu bwabwe, Omukama Katonda ayongere okubeera ng'ate abatuweera ekiwummulo eky'emirembe. Munonye ku bantu bammwe, obanga olinayo muntu akubuuya obweyo ebulambuli, munoonyeeko abeere nga buterevu, omanye oba mulamu oba y'omu ku abo Mukama Katonda baakuwodde mu njega eno. Ebintu bino nno mu ggwanga Uganda bibeerawo, naye byonna tulina kubinenya ku gavumenti, kubanga bwebanga gavumenti yetafuddeeyo kwa loketinga bifo biri mu mbeera nkyamu ng'eyo, abantu ne babyocupayinga ne babibeeramu nga gavumenti yeetuddeko, then katugenda kunenyaani. Twaligambye nti nno kale kifo baakigobamu abantu, naye mulimu n'eddwaliro erya gavumenti eribumbulukikiddemu. Kikulaga nti nno gavumenti ekifo kino yakyekkaanya ng'eraba kiryoke omuntu okuteekayo amaka, okubeerayo era okuwangaalirayo. Kati abantu baabo bafudde wano mu Uganda, era onaatera okuwulira nga gavumenti egamba nti buli afudde egenda muliyirira n'akakadde oba bubiri oba butaano abafamire. Omuntu omu bw'aba afiiriddwa abantu bataano, ne bw'omuwa obukadde kikumi tebugenda komyawo bantu be. Tukooye okufiirwa abantu baffe nga mugamba nti mujja ba compensatinga. Amawulire amalala gankutte omugamba mu vidiyo eno, kyenva mbagaba na Uganda tulina okwerwanako nga Bank of Uganda bakatugamba nti babyemu obuwumbi 6 generality bahabulwa atulaga teyagala kwewola buwumbi 18 mbokumuyambako okulwaninga ekonomi y'eggwanga. N'omugaba babye 6 kata toyagala kwewola 18. Kyenva mulabanga ebyobugagga by'eggwanga bingi bitwalibwa bwe bityo. Abakulu kati bafuba kukenenula Uganda kugijjamu kye bajjamu, bo banyuke bagende gye bagenda, fe batulekenga tuli awo tukaba bukabi twawanga ntulege. N'olwekyo mwana wa maama nawe mwana wa tata aliye yampulira, ng'ebitongole bino n'amawanga gano gatuyambako mu ngeri emu oba endala. Kuba William Pope abadde mukambwe mu ng'era mukaawu, n'agamba eddembe ly'obuntu liyitiridde okulinnyirirwa wano mu Uganda. Uganda mw'owulirira omuntu nti awambiddwa, naye ng'awambiddwa wa byakwerinda. N'ogaba ab'ebyokwerinda baba ku mulimu gw'okukuuma abantu, kale ate be balina okubateekako obulabe? Uganda mw'owulirira omuntu nti eba munonye mu katawuni, bannayuganda ne beetuulako ne batanyega, yaddogamba mumutwala wa ye Uganda mwetuwangalya? Kubanga kati byafuuka nnomo, byafuuka part and parcel of life ey'abannayuganda, baabimanyira. Naye nga lwaki tutambulira mu mbeera eno embi ey'okubeera ng'omuntu amanyidde nti ne munne bw'afa obulamu bweyongerayo, munne ne we bamuwamba obulamu bweyongerayo? Tulina okukyuka mentalite yaffe etereere, tumanye nti ffe Uganda yaffe ne Uganda yeffe. Ffe tukola Uganda, watali ffe ne Uganda tegenda kubeerawo. Kubanga ne bwaba muntu nga wakufuga ggwanga, tagenda fuga bafu, tagenda fuga mayumba, afuga balamu. Gavumenti eno erwanyo okukola obukubirire okwekuumirawo, naye nga tefuddeeyo ku bulamu bw'abantu. Nga tefuddeeyo kukimanya nti nno balina fuga bano abalamu, tebalina fuga bafu. Balina okuteekateeka enguudo, balina okuteekateeka amalwaliro. Era njagala oyita wano okunga buli munnayuganda yenna atambulira ku luguudo, kuba mwenna nkimanyi mutambula. Tuli mu periodi ya nnaku nkulu, mbeegayiridde n'obuwombeefu obw'ekitalo, muvuge bulungi emmotoka. Obubenje bufuukidde ddala obubenje, buyitiridde. Tetuganye nange ntambulira ku nguudo kwe kumu, naye mbeegayiridde bw'oba ovuga bambi vuga carefully otuuke bulungi ewaka. Abavuga ebimotoka ebinene fe abentono mutubalirire, abentono mutubalirire. Ate ab'ebimotoka ebinene mmwe muvaako obubenje obungi leero mu ggwanga lino. Muvuga temufaayo, you don't care, you never mind ku bulamu bw'abaana abavuga emmotoka entono. Abantu ne batambulira mu matigga. Twalyegombye nnyo nammwe abavuga emmotoka entono, obutapapa, temupakuka.
wakiri tuka leti na yotu kika. Umwana kwe coming back gaweta hata kulika yo mama kulika yo. Kojia kulika yo. Muvuge, nga muvuga nga muchimanyi nti, obulamu tebwina kopi ndala. Bugendo genda lumuto da. Newa natuluwani ile dembe la feneiluwani ilwangaga na mwanga gimula baga iwa uomu vili. Ebitongo lebino imula habi iwa uomu vili. Kati uluwale la Amerika iyo, evude na yekola commitment. Okuyambe gwanga Uganda mukaluluka biri abiri mukaga. Ngera parlamenti ya UK bwe yakola. Nga parlamenti ya iyo na yobu ya kawanga mude. Kati chirije tuli okwe kumanga tulibalamu. Na waga metolekera biri abiri mwetano. Fune nanga muntu yekubere mungalo. Tuwa wakugama anti okulonda kubi, okulonda kulunji. Era kulunji dale bita gambika. Na yoi inokola follow up kukalulu kuhoka tade. Dala guofu deyo na olonda yoyo. Agendo kukule mbera. Oba, ogenda kulonda chagula nyateba tekeo tiba haburua. Bimu ino kulondo la baganda bangi. Mugadi inga kalulu kafebili abiri mukaga. Buli muntu ye nafu ke vigilanti. Buli muntu ye nafu ke mwekanya nyo. Mumwaka kwa biri abiri mukaga. Tule kira akaluru. Mubere wo. Nga mawanga kano vigali redo tu irawo mubiri. Let me hope kumunundi kuro internet tegenda vako. Bwange bitongole binje vye ya mio kuvayo. Ama wanga manja ge ya mio kuvayo. And we are under the British Protectorate. I will keep reminding you. Bulikade nja kuchiba gamba nchino ganye. We are under the British Protectorate. Tuli under Commonwealth. Nge gwanga Uganda. Implying that ebigambo ebiva mu Britain bitukwata kofe ngaba na Uganda butu ulinanga UK parliament imiride wa munafi mukulwanire dembe lya feri obuntu febani mbaga manyo na nyine mufu ya kwate wawunya nafe twe yambe yambe twekembe tubayambe ko mulimo guno gwangu we ngaba tulwanirira nafe tubalagenti dalo bulumi buki aliwo tubalagenti abantu banawe bavujirira bayino okulekerawo kubavujirira. Otugambo tianti babi obu umbi nkaga mbu biri. Mbu Bank of Uganda yaba de hacked. Ngania hackinga Bank of Uganda. Kudiruchi. Mutu laganti ya biyo kweri nda biyo Uganda biya chibogwe. Abange. Mutu laganti teknolojia we Uganda wa chibogwe. Nga muina potential. E tracking abana. Ababa ogira kwenye mba kuata ba tikitoka. Baba hackinga mutia. E gwange damba. Niba hackinga Bank of Uganda. Na vitu wakala mtu wa accountability, tubite gere bulungi. Nenge mevichi aliao, abantu wafebitu firidwa, omuka makatonda watu were chumu leche mirembe. Government etunyo nyole mubulambu lukufu, abantu bano chichi, chichi, mubude ngabu no. Bulotuba tuole kere na kwe mkuru, wabera were njege tubutikira, okuva kubuji bweyo. Mbale wawa, bulambuli, sironko nebitundu ebyeyo. Bududa, eyo na tulwane bukubirire okulaba nti ebintu bino fe Uganda engeri jeri nti yaffe tubimalawo. Antonio Mugenye gange abankumire bana ba mama mbagala nnyo. Tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi weddua munonye ko ku namba igowe 9 embera muite tali nunji akulombere duwe mbere jakubera ngatefu kamalidadi tudingane mu video yeddako mwiraba.